tubakoye banyarwanda mwe tubakoye kati akoze choyo banyarwanda mwe tubakoye mbwamwe ba banyarwanda mwe babi tubakoye banyarwanda mwe bati mukwata abantu afande song afande songa tije mukwatira abantu bako afando timu temukwata abantu kwa afando timu babo batwala omwana talina kyakoze bali mukutwala mwana talina kyakoze yadde ekimu bwe kiti afande namwe mujja genda byonna mubikole naye nensisi yammwe wano lino ttaka lya Ssaabasajja bwe muli mukolera bwe buvuyo bwammwe ne munalwana ennyo kwata abantu ne munakolaki ne munakolaki nedda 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 temutwala bantu wano temutwala bantu wano tugale geti tugale geti bakoze eki bakoze eki abe mukwata be mukwata bakoze eki emotoka emotoka tezina namba puleti emotoka tezina namba puleti be bakwatira abantu afande twagala kuli geti yuyo kaka kamotoka akatuta abantu abatalina musango bakoze twagala okutegeeza mukulu Museveni ne bakyalibo tekiseera kiganatuka muganda misitani mwe mujje kulowooza nti eno Uganda yammwe eno Uganda si yammwe mwe gwa Museveni matako ne bakyalibo temugendagenda nga mukwata bukwasi bantu we mutu wafane temugendagenda nga mukwata bukwasi bantu we mutu temugenda genda bugezi nga mukwata abantu banyarwanda mwe tubakoye tubakoye banyarwanda mwe afande omuntu aze mbu aze wa kabaka we lwaki mbeera mumuyisa mu mbeera bwetyo banyarwanda mwe no. Twetaaga obwenkanya mu nsi yaffe muleme kutufuga nga bantu basiru batalina magezi mwe banyarwanda mwe ekiseera kigenda kutuuka tugenda kubagoba mujja alowooza nti obuyinza omuntu atuuka ekiseera n'abuvaamu omuntu atuuka ekiseera n'ava mu buyinza nammwe mujja agenda nobote yajja neyawamba wano yagenda essaawa eno taliiwo mulekerewo okulowooza mmwe mugenda kukola buye bwemwagala mu nsi yaffe mateeka ki agamenyeddwa mulekerewo mulekerewo akajogo mulekerewo akajogo temujja kujja mu lubiri lwa Ssaabasajja ate nawo mutumanyirirewo wano wokka we tuwasigaza okuba n'emirembe mu nsi yaffe mbwammwe